ekikeesezza olunaku olwaleero General Yoweri Kaguta Museveni alangiridde kabineeti ye ey'ekisanja ekya 2022-2031. Akakati tutera okulaba enkyukakyuka nga General Museveni agenda maaso okuzikola wabula mu kusookera ddala eno ye kabineeti gyagenze maaso okuba nga ayisa. Of course mwasobodde okubeeramuko enkyukakyuka entonotono era nga waliwo abamu ku abo oboolyawo bannayuganda be babadde batasuubira kubanga bajja kuggibwamu wabula nga baggiddwamu ate abo abaasigaddemu nga kyabadde kisuubirwa nti bayinza okuggibwamu. Jjukira nti nno mu kisanja ekya 2022-2026 General Yoweri Kaguta Museveni yagenda mu maaso okutegeeza nti yali alonze kabineeti ey'abavubi. Abangi nnyo gye balowooza nti nno oboolyawo egenda kubeerawo okumala ekisanja kimu kyokka kyokka wabula abantu nga Prime Minister Right Honorable Robin Nabbanja basobodde okuba nti nno basigala ne ku lukalala olwa kabineeti eno era nga yasigazza ekifo kye eky'obwa Ssaabaminisita. Omu ku abo ababadde basuubirwa naddala okusinziira ku ŋŋambo ezibadde zitambula mu wiiki eziyiseeko emabega okuba nga aggyibwa mu kabineeti eno ye former speaker Right Honorable Rebecca Kadaga, wabula omukyala ono njaga okutegeeza nti yasigaddemu ebifo bye bimu okuli ekyokuba nti no ye first deputy prime minister ate era ye minister of East African Affairs. Kakati olukalala luno lwonna gwawuliriza era alaba omukutu guno eno mu kaseera kano tugenda kuba tuluyitamu era ensonga zonna ogenda kuba ozitegeera bulungi nnyo. Wabula okusookera ddala tugenda kuba tusooka okutegeerako ku nsonga oba ku bantu ab'enjawulo abaakyusiddwa ne baggyibwa mu kifo kino okuteekebwa mu kirala nga kw'otadde n'abo abagenze mu maaso okuba nga baggyibwamu ddala okuba nga tebalina n'awamu we bagenze mu maaso n'okuba nga balabikira. Kakati nga bwe nkutegeezezza mu kabineeti eno ey'ekisanja kino 2026-2031 General Yoweri Kaguta Museveni alina abantu ab'enjawulo be yasobodde okuba ng'asigaza okuno nga kwe kuli Vice President Jessica Alupo awamu ne Ssaabaminisita Right Honorable Robin Nabbanja. Bano eno baasigadde namukyala we Janet Kataha Museveni yasobodde okuba nga asigalira ddala wabula we tugendako mu Ministry of Foreign Affairs eno gwe awuliriza era alaba omukutu ogwa UG report nga we wabadde omukulu Honorable Jeje Odong awamu ne Okello Oryem bombi bayiiriddwa baggiddwa mu cabinet. Jeje Odong teyasobodde kusigaza bwa minisita ate n'omukulu Okello Oryem naye kyennyini teyasobodde kusigaza bwa Minister of State ow'ensonga z'ewabweru w'eggwanga erya Uganda. Eno nno nga yetwalaba General Muhoozi Kainerugaba ng'agenda mu maaso okulambika wasobodde okuba nga wasigalayo munywanyi we oba nga wateekebwayo munywanyi we nga ono abadde mu kifo nga ambassador permanent representative ow'eggwanga erya Uganda mu United Nations omukulu ambassador Adonia Ayebale wabula kaakati yali mu kifo eky'obwa Minister of Foreign Affairs. Wetugendako mu abo ab'amannya abaakyusiddwa ebifo kwe kuli ne Dr. Chris Balyomunsi eyabadde mu Ministry eya Information, Communication Technology and National Guidance nga yaggiddwayo n'abeera ng'ateekebwa mu Ministry of Health. Ate omukyala Dr. Jane Ruth Acheng eyabadde mu Ministry of Health nga kaakati ye yazze ewabadde Dr. Chris Balyomunsi mu Ministry of Health, mu Ministry of Information, Communications Technology and National Guidance. Omukulu Matiya Kasaija bangi nnyo gwe babadde bamanyi ensangi zino era nga bamukolamu ne bu memes bu vidiyo oba ebifaananyi eby'enjawulo ebitambula ku mikutu emitimbagano nga birabika okuba nti nno biri fane wabula omukulu ono mu kabineeti eno tasobodde kuba nga addizibwamu, takyusiddwa na kukyusibwa wabula aggiddwamu completely. General Yoweri Kaguta Museveni agenze mu maaso okuba nga ateekawo eyabadde junior we omukulu amanyikiddwako nga Honorable Musaasizi. Omuntu omulala asobodde okuba nga akyusibwa mu kabineeti eno ye Honorable Balaam. Jjukira nti nno mwewedde yasobola okuba nti naagwa mu bintu we yaweebwa obwa Minister of State for Youth and Children Affairs. Ku mulundi guno ayongeredde ddala okugwa mu bintu. Omukulu Balaam Barugahara omu ku abo banywanyi ba General Muhoozi Kainerugaba n'abeera nga afuuse minisita omujjuvu era nga ali mu ministry eya local government. General Katumba Wamala eyabadde mu Ministry eya Works and Transport yakyusiddwa n'abeera nga atwalibwa kuba Minister of Public Service. Ate ye Sanje Tana n'abeera nga yagenze maaso okutwala Trade, Industry and Cooperatives Ministry.
General Kahindo Otafiire ono newankubadde abaddemuuko n'obutakkaanya ne mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni naddala mu kisanja ekyo kye twakakuba emabega. General Kahindo Otafiire tewabaddewo kubuusabuusa nti oba anaabeera mu kabineeti eno. Ekibuuzo kyabadde nti ku mulundi guno mukama we General Yoweri Kaguta Museveni agenda kumuteeka mu minisitule ki. Omukulu ono mu kisanja ekiwedde yabadde mu Ministry of Internal Affairs, ensonga z'omu ggwanga wano erya Uganda, wabula kaakati yateereddwa wali eri mu Ministry of Water and Environment. Fred Byamukama kakati yagenda okuba nga akola mu Works and Transport ewabadde General Katumba Wamala. Mu mannya amalala abasobodde okuba nti nno bateekebwa mu bifo eby'enjawulo kwe kuli ne Desire Muhooza, ono yateereddwa mu Agriculture. Robert Ndugwa Migadde yateekeddwa mu Fisheries. Grace Kifeza n'ateekebwa mu Defence and Veteran Affairs nga Minister of State. We tweyongerayo mu Finance Ministry, Cissy Mulondo yafuuse Minister of State for General Duties. Amina Mukalazi n'abeera nga yowa Privatization and Investment, ate ye Tatsi Kuteesa Musherura muwala wa Sam Kuteesa n'abeera nga yagenze kuba Minister of State for Microfinance. Foreign Affairs baateddeyo Calvin Chodu nga Minister of State for International Affairs, ate Kyeyune Haruna Kasolo eyabadde wali eri akuba Minister of State mu Finance, omulundi guno eno yateekeddwa mu kya Foreign Affairs, Minister of State for Regional Affairs. Omu ku balala abaagiddwa mu bifo byabwe era abaalabise ennyo oba abaamanyikiddwako ennyo kwe kuli omukulu David Muhoozi. Ono yabadde Minister of State for Internal Affairs nga mukama we ye General Kahindo Otafiire, wabula ku mulundi guno ono ye teyakyusiddwa nga mukama we, ye yagobeddwa bugobwa n'abeera nga yaggiddwa mu cabinet. At least mu kaseera kano talinaako kifo kyamuweereddwa. Twalabyeko nti abamu ku abo abaggiddwamu bagenda kuba nga baweebwa ebifo mu bwa Senior Presidential Advisors. Twalabyeko Hamson Obuwa eyabadde Government Chief Whip nga kakati ekifo ekyo takyakirimu olw'ensonga nti no mu Parliament takyaliyo. Ne tulabako Evelyn Anite naye nga kennyini kitegeezebwa nti nno kakati agenda wali eri mu kifo nga Senior Presidential Advisor, wabula General David Muhoozi ye erinnya lye terina we lyalabikiddeko era tekimanyikiddwa oba oluvannyuma anaabaako wasindikibwa okukola oba agenda kuba awummuzibwa. Gwe awuliriza era alaba omukutu mu kaseera kano, ebyo bye bimu ku ebyo bye tusobodde okulabako ebikanga mpozzi n'omukulu General Moses Ali. Omukulu ono abadde mu kabineeti ya General Yoweri Kaguta Museveni, kenkana bukyanga General Yoweri Kaguta Museveni atandika kulonda kabineeti ze ez'enjawulo ezimuyambako okwasaganya ensonga ez'enjawulo. General Moses Ali abadde nga Second Deputy Prime Minister era nga kibadde kisuubirwa nti oba oliawo ne ku mulundi guno ayinza obutakwatibwako, wabula teyakyusiddwa bukyusibwa, yaggiddwa mu kabineeti n'abeera nga takyalimu yadde n'akamu n'akeddagala. Kakati nga tugenze maaso okulaba full cabinet butyanga bwe yagenze maaso okuba nga erabikako, General Yoweri Kaguta Museveni Bineno Wammanga yasobodde okuba nga alangirira. Vice President Jessica Alupo, Prime Minister Robinah Nabbanja, First Deputy Prime Minister era Minister for East African Affairs Right Honorable Rebecca Kadaga, Second Deputy Prime Minister era Deputy Leader of Government Business in Parliament ya Honorable Dr. Crispus Walter Kiyonga. Omwami ono y'omu ku abo ba historicals mu kibiina kino ekya NRM era nga kakati akomezeddwawo. Yali abaddemuuko mu cabinet wabula n'aggyibwamu olw'ensonga ezitaamanyikibwa oba nga tewaaliwo kunnyonnyola kwerufu bulungi, wabula kakati asobodde okuba nga addizibwawo. Third Deputy Prime Minister era Minister without portfolio ye Lukia Nakadama. Minister of Education and Sports
Janet Kataha Museveni. Minister, Office of the President, Presidency, Honorable Babiri Miri Babalanda. Minister, Office of the President, Security, Honorable Jim Muhwezi. Minister, Office of the President in charge of Science, Technology and Innovation, Engineer Asimwe Jonad. Minister for Kampala Capital City and Metropolitan Affairs, Minister Kabanda. Minister, Office of the Prime Minister, General Duties, Honorable Engineer Hilary Onek. Government Chief Whip, ewabadde Hamson Obua, kakati wateekeddwawo Honorable Justin Kasule Lumumba. Minister, Office of the Prime Minister, Relief, Disaster Preparedness and Refugees, Honorable Sam Engola. Minister for Karamoja Affairs, Honorable Loki John Baptist. Minister of Agriculture, Frank Tomwebaze. Attorney General, ewabadde Kiryowa Kiwanuka, kakati Sam Mayanja yaliwo, eyabadde Minister of State for Lands, kakati Attorney General ye Honorable Sam Mayanja, ate ye Kiryowa Kiwanuka n'abeera ng'aweebwa Ministry eya Defence and Veteran Affairs, ewabadde kakati omukulu Right Honorable Maxon Jacob Oboth ng'ono kakati ajjukira nti nno ku lunaku olwa Monday yasobola okulondebwa nga Speaker wa Parliament eno ey'e12, n'olw'ensonga eyo mu Ministry eno kakati General Museveni ataddewo Kiryowa Kiwanuka. Mu Ministry of Energy and Mineral Development waliyo Honorable Dr. Monica Musenero Musanza. Ministry of Finance, Planning and Economic Development, ewabadde Honorable Matia Kasaija, kakati waliwo yabadde junior we Honorable Henry Musasizi. Ministry, Minister of Foreign Affairs ya Ambassador Adonia Yebale nkunnyonyoddeko bulungi nnyo mu ntandika akatambi. Minister of Gender, Labour and Social Development, tulabye omu ku abo era abaazirwanako era ng'ali mu famire ya General Museveni nga naye akomezebwawo oluvannyuma lw'ebbanga emyaka egiiseeko okuba nga wabaddewo obutakkaanya. Honorable Lieutenant General Henry Tumukunde akomyewo mu cabinet. Minister of Health, Honorable Dr. Chris Balyomunsi. Minister of Information, Communications Technology and National Guidance, ye Honorable Jane Ruth Acheng Ochero. Minister of Internal Affairs, ewabadde omukulu amanyikiddwako nga Hindo Tafire, kakati waliwo Honorable Professor Ephraim Kamuntu. Minister of Justice and Constitutional Affairs, Norbert Mao asigaze ekifo. Minister of Lands, Housing and Urban Development, Judith Nabakoba asigaze ekifo. Minister of Local Government, Balamba Rugahara nga bwe nkutegeezezaako. Minister of Public Service, Katumba Wamala nga bwe nkutegeezezaako. Minister of Tourism, Wildlife and Antiquities, ye Honorable Tom Butime. Minister of Trade, Industry and Cooperatives, Honorable Sanje Pana. Minister of Water and Environment, Kahindo Tafire, and then Minister of Works and Transport, ewabadde General Katumba Wamala, kakati ye Honorable Byamukama Fred. Mu ministries endala, Ministers of State, Office of the President, sookera ddala owa Economic Monitoring, ye Honorable Alum Sandra Santa, owa Ethics and Integrity, ye Honorable Kelo Rose. Office of the Vice President, ye Honorable Mutasingwa Diana Nankunda. Then Office of the Prime Minister, owa Relief, Disaster Preparedness and Refugees, Minister of State, ye Honorable Lydian Abba ekifo akisigaza. Owa Northern Uganda, ye Honorable Beatrice Akero. Owa Karamoja, ye Honorable Anyakun Esther Davinia. Owa Luwelo Triangle Rwenzori Region, ye Honorable Alice Kaboyo. Owa Bunyoro Affairs, ye Honorable Grace Mary Mugasa. Ate owa Teso Affairs, Office of the Prime Minister, ye Honorable Dr. Ongalo Obote. Nga tugenze mu Ministry of Agriculture, Animal Industry and Fisheries, Minister of State owa Agriculture, ye Honorable Desire Muhoza. Owa Animal Industry, ye Honorable Bright Rwamirama. Then owa Fisheries, ye Honorable Migade Robert Ndugwa. Nga tugenze mu Ministry of Justice and Constitutional Affairs, Deputy Attorney General, Honorable Kafuzi Jackson ekifo akisigaza. Nga tugenze mu Ministry of Defence and Veteran Affairs, ba Ministers of State abaliyo owa Defence, ye Honorable Akifeza Grace Ngabirano. Then owa Veteran Affairs, ye Honorable Oleru Huda.
Tugenze mu Ministry of East African Affairs, Minister of State ye Honorable Magode Kuya. Nga tugenze mu Ministry of Education and Sports, owa Higher Education ye Honorable Dr. John Chrysostom Muyingo. Owa Primary Education ye Phyllis Chemutai. Owa Sports ye Honorable Peter Ogwang. Mu Ministry of Energy and Mineral Development, ba State Ministers kuliko owa Energy Honorable Sindronius Polot Okasai, then owa Minerals ye Honorable Fiona Nyamutoro, ekifo naye yakisigazza. Mu Ministry of Finance, Planning and Economic Development, aba Ministers of State General Duties ye Honorable Sisi Molondo, owa Planning ye Honorable Amos Lugolobi, owa Privatization and Investment ye Honorable Amina Mukalazi, then owa Microfinance ye Honorable Shatsi Kutesa Musherure, muwala wa Sam Kutesa. Mu Ministry of Foreign Affairs, owa International Affairs ye Calvin Echodu, then owa Regional Affairs ye Honorable Cheyune Haruna Kasolo. Mu Ministry of Gender, Labor and Social Development mulimu owa Gender and Culture Kutesa Mary Kamuli, owa Youth and Children Affairs ewabadde Honorable Baramba Rugahala, kakati waliwo Lakisa Faith. Mu Employment and Industrial Relations waliwo Simon Mulongo. Mu Disability Affairs waliyo Honorable Achan Joyce Okeny. Then mu Elderly Affairs ye Honorable Jacqueline Mbabazi, mukyala wa Amama Mbabazi. Mu Ministry of Health, ba Ministers of State abaliyo General Duties ye Honorable Anifa Bangirana Kawoya, then Minister of State Primary Health Care ye Honorable Dr. Charles Ayume. Mu Ministry of ICT and National Guidance, owa Information ye Honorable Joyce Sebugwawa asobodde okusigaza ekifo, ate omupya owa National Guidance ye Honorable Alioni Yoko Odria, gwe tulabye nti mu Parliament eyo eye-11 abadde musaale nnyo era nga ali ggumite ng'enjogera y'ensangi zino bwegamba. Mu Ministry of Internal Affairs, Minister of State ye Dr. Lawrence Muganga. Then wali eri mu Ministry of Kampala Capital City and Metropolitan Affairs, Minister of State aliyo ye Honorable Kabuye Kyofa Togabye. Mu Ministry of Lands, Housing and Urban Development, owa Housing ye Persis Namuganza, ekifo akisigaza newankubadde mu Parliament eyo oba ekisanja ekyo ekisembyeyo nsanze ebizibu bingi nnyo, era okukakkananga ne mu kwesimbawo mu kalulu kaneeno teyasobola kufuna tiketi ya kibiina ekya NRM, naye ate n'ajjira ku Independent n'egino Museveni amusigazza mu Cabinet. Owa Urban Development ye Honorable Margaret Mohanga Mugisa, then owa Lands ye Honorable Harriet Ntabazi. Wano eno we waabadde omukulu Sam Mayanja, kakati Attorney General bataddemu Harriet Ntabazi. Mu Ministry Local Government, omupya omulala Honorable Justin Namere. Then mu Ministry of Public Service, omupya omulala Lydia Wanyoto Mutende. And then mu Ministry of Tourism, Wildlife and Antiquities, Minister of State ye Honorable Nakauki Susan Nsambo. Then mu Ministry of Trade, Industry and Cooperatives, owa Cooperatives ye Honorable Tom Aza, owa Industry David Bahati, then owa Trade ye Wilson Mbadi. Ministry of Water and Environment, Minister of State owa Environment ye Beatrice Anywa, then Minister of State owa Water ye Aisha Sekindi. Ministry of Works and Transport owa Works ye Mr. Siraj Musa Ali, then owa Transport ye Julius Maganda Wandera. Then ba Senior Presidential Advisors abanaaweebwa emirimu oluvannyuma kuliko Honorable Hamson Obuwa, Ruth Nankabirwa, Francis Mwebase awamu ne Honorable Evelyn Anite. Abano bonna babadde balina ebifo mu Cabinet eyo eyawedde, wabula ku mulundi guno General Museveni ate yagenze maaso nakubanga abawa ebifo, wabula ategeeza nti agenda kuba mu maaso awo abawa ebifo ebyenjawulo ebirala nga abagenda okumuwabula. Kakati mu bufunze bwetyo Cabinet bwegenda okulabika mu kisanja kino, at least for now,
Wabula ekimu ku ebyo ebyewuunyisizza gwe yali ku mukutu mu kaseera kano ky'ekyokuba nti kyabadde kisuubirwa nti tuyinza okulaba ennyo abantu ba General Muhoozi Kainerugaba nga babuutikira. Lwaki? Olw'ensonga nti okumala ebbanga akati tubadde tufunako alipoota ez'enjawulo nga zitegeeza nti oboolyawo mu ngeri emu oba endala tuyinza okulaba nga General Muhoozi alina influence olw'ensonga nti enteekateeka ezikumufuula omukulembeze w'eggwanga lino erya Uganda mu kisanja kino zigenda kubeera z'amaanyi nnyo. Wabula newankubadde kyabadde kisuubirwa nti oboolyawo tuyinza okulaba nga General Museveni amufudde Vice President okusobola okulaba nga singa wabaawo ebigwa bitalaze nga General Museveni oboolyawo mu ngeri emu oba endala awummudde, mu ngeri emu oba endala waliwo ekimutuuseeko oba nga avudde mu bulamu bw'ensi eno, ate Vice President yaba alina okutwala entebe era kabadde kagenda kubeera kabonero k'amaanyi nnyo singa ddala General Museveni abadde atadde General Muhoozi mu kifo bwa Vice President. Wabula si bwe bityo byabadde era kirabika nga General Muhoozi n'enkambi y'aba Patriotic League of Uganda abalina influence entono ne mu kabineeti eno gye tulabye nga General Museveni avaayo okulangirira. Okwewuunyisa okulala nkutegeezezaako nti nno Prime Minister Robinah Nabbanja kyali kisuubirwa nti oboolyawo yabadde ajja kuweerezayo ekisanja kyemu, wabula akyali mu bintu. Kakati katulindiire okulaba oba wanaabeerayo enkyukakyuka endala zonna wano ku mukutu ogwa UG Report tujja kuba twongera okutuusako updates mu buli ngeri yonna. Njagala okwebaza gwe nawe naasobodde okuba nga otambula naffe, ate gwe ate yakatweyongako ne nkukubiriza genda mu maaso tobeere ng'osubscribinga, teekako notification bell tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Olunaku olwaleero jjukira nti nno Lwakusatu ennaku z'omwezi 27 omwaka 2026. Kankwerekereze kwagaliza olunaku olulungi era weeraba.